Mujukira bulungi 2009 Major Sseguja yatandika okujja eno buli wiki ng'atuula nammwe. Using government vehicle. Ng'akozesa emmotoka ya government. At that time we began to get problems. Awo ne mutandika okufuna ebizibu. People started to re-encroach the land. Ne mutandika okuddamu. Mulangusi John also came back. All these people started natural wadi. N'abaamala okusasula ne mutandika okudda. Ne mudda mu bibanja oluvannyuma lw'omwami oli okutandika okujja wano basiikananga buli wiiki. President alagidde, si alagidde, because it was today. Alagidde private security eve ku mulyango. Right here to say company, Kubange nefunye rinye bi.